Yagenda mu Palamenti, teyasuula drama, teyasuula theatre. Obwabbize bwaba MP yabusanga ku bbali, yalekangawo obudde bwa industry. Ja kulimba, okufa kwa Kato kugenda kuziika ebirooto bingi nnyo ebibaddewo, era nga tulina ne project gye tubaddeko kaakati eya Uganda at 60, nga tulina production gye tukola. Eyo yo nkakasa jagenda maaso. Omu ku bantu abatambula n'otutambula okugenda okulaga Uganda n'ensi nti bannakatemba tukyaliyo, nti era bannakatemba tulina okuddamu okuyitimuka, abayimbi baleme tusaanikira. Baako n'ebyayogedde ne bikunyiiza, naye nga toyinza kyawulira ddala. Kato osika era aleetayo ekikusanyusa. So Kato musanyusa w'abantu, naye obulamu bwe bwebwo. Mungu amujjuludde, tetulina kyetwongerako ku kikye. Fayiro ye ewunzise, visa ye eweddeko. Abeera naffe ng'ayogera ekimuli ku mutima. Ye muntu abadde teyeerimba, ye muntu abadde talimbalimba, ye munnabyabufuzi abadde takwenyakwenya muntu, ng'ekimunyiziza akikubuulira, ali nekimusanyusiza akikubuulira. Ekyokulala, abadde musajja mugabi nnyo, nga n'akatono k'alina akejjako n'asobola okukagabira abantu. Tomanyi nti afudde munyiikaavu mu kyo, kubanga kyandinyumye nnyo n'alaba nga obukulembeze obulala bukwata ku ggwanga Uganda. Nze Segenya, obukulembeze obulala kasita bukwata nange nendaba ku bukulembeze obulala, ekyo kimpa amaanyi. Ne bwenfa, manya nti at least ettaffaali lange ku ggwanga lyaffe litaddeko. Naye kibi nnyo nti ku myaka gino gyendiko nti omukulembeze ndabyo ndabyomu. Nekirala, abadde ayagala okudda mu Paliamenti. Abadde ayagala okudda mu Paliamenti. Namusanga naŋŋamba nti ŋŋenda nkendeeza mu kulumba principal wammwe, kuba alina amasannyalaze, njagala kudda. Yakitaddewo natuuka n'okulwanyira amazima naki n'obwenkanya. Newande mu byobufuzi abadde ngaera bwabeeranga munakatemba, yabiteekamu katemba vibe. Bwe yajja nanga ngenda kwesimbawo, n'agamba abantu abeerubaga, "Nze mumpe ngende ndyeko." Mu music, ne bwe mbanze ne bwe baani nga oyimbye ebitaliyo, ngaakugamba kibadde tekimugjaako kintu kyonna. Ye okukugamba Kato nti kino kifu na kino kifu, kino okikoze bubi, kino kiddemu, agasi gondiisa, n'atambula n'akola ki, n'agenda. Agenda ewe nga tetubalina kuyimirira ku stage, ng'amala nakukwatako ku kibegabega bwati, nagamba ti stage bagiyimirira ku bwera ti tunula bwoti, oba oyimba teweweta, egamba nga batulagirira biragirira. Abadde mubuulirizi, ng'akubuulirira n'akubuulira kino na kino na kino. N'ekirala, abadde alina ekintu kyeyansuubiza mu future yange, nga yantadde mu Pearl Magic Movies ezo, nga tulina bye tuzannya, ate nga nze ansuubiza ekyenjawulo nti bwe tuva Buli lunaku okumala ennaku 7 tujja kugendako ku National Theatre, abayimbi gye bategese okumuwa send off, bwe tugenda okuissuinga okuyita public n'abantu abalala be tunaaba tukonyeeko, ba distinguished guests, okubaawo tumwogereko in